Akulira okulonda mu disitulikiti y'e Kampala ky'obutungi Jennifer kyadda kyalangiridde munnakibiina kya NUP Sserunjogi Emmanuel Ow'eddembe ku bwammeeya bwa division y'e Kawempe. Sserunjogi awangudde munnakibiina kya NRM Bulime Faruku bwe babadde ku mbiranye era ng'ono alangiriddwa ku buwanguzi ng'afunye obululu emitwalo 23,715 ate Bulime Faruku owa NRM afunye obululu omutwalo 1,483. For Kampala electoral district, having added up the number of votes cast as recorded on each declaration of results form in accordance with section 147 of the Local Government Act, Cap 138, declare that the total number of valid votes cast for each candidate are as follows: Bulime Farouk, Swimpo, NRM, 18,483. Katende Eric Njakasi, Independent, 1,898. Musoke Emmanuel, FDC, 347. Sevagala Abdu Sengendo, Independent, 5,866. Sserunjogi Emmanuel Nup, 23,715. Accordingly, as returning officer for Kampala Electoral District and in accordance with section 147, I declare Sserunjogi Emmanuel, who has obtained the largest number of votes, to be elected candidate for Kawempe Division Electoral Area. Wabula kitegeerekese nti mu kusooka akulira ebyokulonda oyo ky'obutungi Jennifer awaliriziddwa okusooka amenye obumu ku bubookisi omubadde obululu yeetegereze ebintu byonna nga tannalangirira kyankomeredde. Banywanyi era bataayi b'omubaka wa Butambala Muhammad Muwanga Kivumbi kati omusibe bamukyaliddeko mu kkomera Kitalya gy'ali okulaba embeera gy'alimu n'okubaako bye boogeramu naye nga bikwata ku musango ogw'obutujju gavumenti gwe yamuggulako. Bano okubadde Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba omukulembeze w'ekibiina kya Democratic Front, munnamateeka Asumaani Basaalirwa omukulembeze w'ekibiina kya Jeema, saako Oweekitiibwa Medadi Lubega Ssegona akali amaggwa omubaka wa Busiro East. Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba agambye nti omubaka Muhammad Muwanga Kivumbi muganda we gw'atayinza kulekerera kwerwanako yekka, era agambye nti bagenda kukola ekisoboka okulaba nga Muhammad Muwanga Kivumbi avvuunuka okusoomoozebwa. Ogamba nti ensi tetusuubira, tudda kwebuuza nti ensi etumanyi. Mu nsi y'abalya mmere bayinza okitwalanga ekinene ennyo naye ku ffe kyekyokolera muganda wo. Ekisooka muganda waffe musibe ali munda, tetuli basibe abali ebweru. N'olwekyo ekyoza kitegeera nga olina aliko gy'otuuseeko by'obumanyi naye kutegeera naye n'obundi. So tuzze okulaba ku mukwano gwaffe n'okutegeera nga baganda be nga bannamateeka ng'ensonga y'ekibulukatibwamu. Ate ye Oweekitiibwa Medadi Lubega Ssegona akali amaggwa ategeezezza nti bagenda kulwana masajja omubaka Muhammad Muwanga Kivumbi ayimbulwe. Tujja kukola kiri mu busobozi bwaffe tulabe nti naffe afuluma abeere ebweru akole tukola, akole emirimu gye egy'obwataata, akole emirimu gye egy'obukulembeze, obeere free, the limited freedom we all have and enjoy. Kusaba kwaffe yesaala yaffe. Kino ekiseera kyakwekuŋŋaanya na kwekumaakuma, si kyakusaasaana, si kyakuzunga na kuleekaana, kyakwekuŋŋaanya kola eby'ensonga, si ebyo ebisanyusa, si ebyo ebikyamuukiriza, si ebisasamaza, naye ebyo eby'ensonga ebikolebwa abasajja abakulu abagunjufu abali mu mbeera gye tulimu.
ate ye munnamateeka Asumaani Basalirwa agambye nti okulwanirira munywanyi waabwe ono Muhammad Muwanga Kivumbi gwe mulimu omunene gwokka gwe balina mu kiseera kino era nti y'ensonga enkulu ebatutte Kitalya. Aliko waali nasitukiramu n'engenda Ekibuli, bwe nava Ekibuli ne batutegeeza nti alikira era nasiiba kira. Statement yagikola mu maaso gange, era ndi musanyufu nnyo nti bw'ojja ku poliisi oba wano mu kkomera Kitalya bwe tuva, omusibe bamubuuza nti abantu abazze okulaba obamanyi era kituufu balooya bo. Honorable Kivumbi tatwegaanye era avuddeyo ne tubeerako bye twogedde naye era tuli bamativu nti Oluganda tubadde nalwo emyaka 3 abamu myaka 4, tuzzemu okulwolesa mu mbeera gye tulimu kati. Kinajjukirwa nti omubaka Muhammad Muwanga Kivumbi nnaku ntono eziyise gavumenti ya Uganda yamugombamu obwala n'emuggulako emisango okuli ogw'obutujju olw'emivuyo egyali mu kitundu ky'e Butambala nga waliwo n'abantu abaafa mu kulwanagana okwaliwo mu kiseera eky'okulonda. Ng'amasomero gateekateeka okuggulawo olusoma olusooka olw'omwaka guno, bannabyanfuna bawabudde abazadde n'abantu abalala abeewola ensimbi mu bbanka okutandika bizinensi n'okusasula ebisale by'amasomero okukikola n'obwegendereza nti kubanga bangi ate omusingo gwe bateekayo bafundikira bbanka zigututte. Bannabyanfuna bano okwogera bino babadde bakubaganya ebirowoozo ku 4 Points by Sheraton Hotel, banka ya Abusa kwetongoleza kaweefube ow'okusomesa abantu ku byenfuna n'okusiga ensimbi mu nteekateeka etuumiddwa Abusa Asset Campaign. Moses Lutahigo okuva mu Abusa banka agambye nti abazadde bangi beewola ensimbi ate ne batazikozesa bintu ebituukanye n'ebiruubirirwa byabwe gye biggweera nga emaali yaabwe eboyeddwa. So anytime you have a decision to make, the decision needs financing. If it takes long, there's a cost around it. If you have goods coming in across the border to finance to pay for taxes, if you keep them for a week, that's additional cost. If you have a child going to school and you're unable to pay for school fees, you know you have to pay the first time to beg to be allowed in, next time to go back to pay the difference. The back and forth alongside is time. But additionally, also we believe there's an emotional cost around time. That when you're not sure right now, today is the 29th, and you're not sure where school fees will come from, next week is going to be a difficult week. Newton Buteeraba omukugu eyeebuuzibwako mu byenfuna era omusomesa ku ssettendekero Makerere agamba nti kikyamu okwewola ensimbi mu bbanka ng'omuntu agenda kutandika butandisi bizinensi kuba nti tesobola kumukolera magoba n'okusasula ebbanja lyewoze. When you got the money, it was on a certainty that you'll be paying this amount, this is the interest and all that. So the merger of uncertainty with probability is the chaos. So it always, there is a struggle. But also what I realized is the borrower is always not borrowing from a point of rationality. The borrower is on emotional intelligence. When the emotional intelligence is low, if you read about the psychology of human. Robert Kabushenga omu ku batandisi ba bizinensi ez'enjawulo asinzidde mu lukuŋŋaana luno n'asaba bbanka ez'ebyobusuubuzi okwewala okubowa emaali y'abantu awatali kusooka kubawa mukisa. If you were to come to us, this is the information that we would need from you. I give it to you, you put it in your database. Why else are you at Raxio or whatever these other places where you're paying so much money for gear? Keep it so that when I come,